kugulira oh Diana nabatazi akwanga mudde agambye nti ye nerwasa Emmanuel ono mugaga emasaka tebagala nangana ko wadde era tebaga ko bagala na mulamu bwabwe bonna bude mbade mugira mbade mugira ngambala bawulira kati mbabulira ekindi ku mutima tetwagalanangako tusubirangako bagalana na lwasa byonna bigambo bibadde byogerwa simanya era nze tumaze emyaka etaano nga tuyagala simanya esatu nagamba byapa mwawa imanje mubijja dana nabatanzi bwati wakawanga mudde lwasa gwe mbadde mumusibako ne lwasa kati simanya wa lwasa yadde yesibako nabatanzi kati ekyo sikimanyi naye kati okusiza ku nabatanzi kitegeeza lwasa ye yesibako ani ku nabatanzi ekiriwo nabatanzi agambye seegaana kuba nti nalimba deko ne lwasa mu bifo ebyenjawulo era ku bivulo ebyenjawulo na buli wamu oluusi mbadde ntambula naye tubadde tutambula oba nga tubeera fenna si byakwagalana tubadde tubeera fenna oli business partner wange tubadde tulina business ze tugatta so si kwagalana nga mubadde musingo kitwala ne lwasa nga abadde akitwala lwasa ndoza abadde akitwala sikyo agambye oli business partner tubadde tulina business tugatta ogambadde mweyambisa okubaako ate byenfuna mu bulamu kugambadde mweyambisa okubaako byentuukako mu bulamu so si kumwagala nti bannayi ngende mwanjula ewaffe bannayi era mwagala nnyo tugende wano tusanyuseemu na biki no tekibanga nawo nabatanzi bwati bayogedde era n'agamba nti byonna ebyogerwa mbiwulira mbiraba naye nyina ebiruubirwa byange byenjagala okuba nga ate nkonsentratingako future yange kosa ate mpozi n'ebyo byenjagala okuba nga ate mpozi ntuukako byentunuulidde okuba nga mbeera mbiwanyo obudde okusinga ebyo kakati ebyo musooke munindemu okubanga tempo zibitunuzaamu nnyo naye ebya lwasa wammwe sibimanyi lwasa jjukira nti yavaayo n'atugamba yabeera nedaana nabatanzi n'amuwa emmotoka n'amuwa ennyumba n'amukolera bizinesi n'agamba yamugendanga bagendanga bifo ebyebbeeyi ebyenjawulo imini sina bya bbeeyi wabula ebyenjawulo nga bwogamba ebisanyukirwamu babereko bonna nabatanzi munga yeekoolyakoolya ajayo ebikkiridde tayagala mukwatako tamusemberera n'ebirala era ngaayagala tayagala namwanjula mu bantu era nembakadde be talina lwe lyamwanjuddeko naye nga ye lwasa akakasa nti baali bakola ki baagalana era lwasa ye olwafuna omuntu ateeka olyakoli atayagala mukweka ye naakola ki n'ayanjula era bagamba nti mu kifo kino eky'okwanjula omuwala ono malayika yali alina kwanjula mwani yana nabatanzi ye lwasa avaayo n'ayogera ebigambo bingi nnyo abakyala ababwe batamanyi bye baagala abakyala ne bamalirako obudde ne ssente naye ng'akulaga ye si byaliko n'ebira bingi nnyo ebyayogerwa kati ana abatanzi avuddeyo abyegaanye agamba tabirangako mwagala wa lwasa sima oba kino kye kyali ekigendwa kye ky'okwekwekakweka kwega bireme kwatuka bireme kuvaayo nti banne beeyagala mutandike okwogerwa bino na biri nga bino mu future byasuubira nti abagagga bano si bangu omweyabizaawo nti mwagala n'amala n'akugoba n'oswalaswala no so bwe badde ana nabatanzi yeetegekera bino naye ebintu by'okwagalana nabagamba towakanira muntu ti onaagala gundi ate tokkirizanga nti onaagala gundi kati beera awo makkati mu bintu by'okwagalana emboozi eyo munzikirize tujja gyongerezaako nga tumaze okufuna details bulungi ddala nabatanzi atubulire bulungi ate bino ebintu bye bamuwanga bino yali business ki eyabagattanga baali ba property masters agency business yamuweesa emmotoka business yamuweesanga nyumba business yamuweesa business kati simanyi oba kati oba bwali busiimo bwakubaako business eryamuyisiza oba yali amukubira bulango simanyi kati simanyi saagala ate kugamba nti nyina kyemmanyi ku byo kanjagala mbadde nakumanya business ki yali egatta bano gye mbadde njagala okumanya yokka business ki eyagatta nabatanzi ne lwasa bafuuke ba business partner oba yali amukubira bulango nakyo tukitegeere oba yali kitunzi oba yali PRO we nga yemwogezi nakyo njagala tukimanye otherwise tutakimanya tugenda kusigalawo nga tubuukabuuka dala nabatanzi vaayo tubuulire walina olakimbuuza bingi kale tubuulire business yali ebagatta ekyo nakyo kigwe mwe baligoberera kumata kumira mpeera zesalina sifu.